Okay, omukulu amanyikiddwa nga Hassan Ndugga. Ndugga Hassan alabika nga officially ayingidde obusamize. Era ali musamize mu kusooka naye. Omukulu amanyaga amatuufu ye Ibrahim, ye Hassan Ndugga. Hassan Ndugga bamuyana. Bamuyana y'omu ku bajjajja ba Buganda. Empewo za Buganda bamuyana omulalu. Ebiseera bisinga eyo mu mbuga ababeerayo omugimanyi. Yekola kubatamivu abanyi b'enjaga n'ebirala. Kati awo omukulu ono ye bamuyana. Bwatyo yayingidde enkambi y'omukyala kulannama ey'ekisawo Kiganda. Era bano agamba nti agenda kuzimba essinzizo, sisinzizo essabo erisinga okubeera eddene mu Uganda. Agamba nti alina pulaani ezimba essabo nga lituuza abantu 15,000 nga linaabaddene. Essabo lituuza abantu 15,000 limanyi? Ligeraganye ku chaachi bw'oyinza okuba nga yenkani y'abantu 15,000 eba nnene nnyo obwokitegeera. So agamba nti agenda kubazimba essabo bwe lityo erituuza abantu 15,000 nga ddene nnyo, abenga asawuliramu, abenga akoleramu emikolo gy'okubanga ayamba abantu okubawonya endwadde ez'enjawulo, okubajjanjaba n'okubakolako emikolo egy'enjawulo. Omukulu ono historically musajja musawuzi era nga abiruddemu, n'erinnya lye erya Hassan yaliggyeko n'asigaza erya Ndugga Lubaale bamuyana lyerinnya eppya lyeyeetuumye. Ono neyeefaananyirizaako munno oli Vincent Segawa eyafuuse Ibrahim Segawa. N'ono kati yasazeewo ate yafuuke Ndugga Lubaale bamuyana. Kwegamba we tuli abayimbi babeerawo kukola bubadi n'okukyusa bintu. Jukira ne mabegakawo baamukwatako, waliwo omusawo gye yali agenze sadize masaka eyo mbu ng'agenze kuloga eyali amuwanja obukadde obuli mu 30 asobole okubaako nekyeye asobole okudduka ebbanja owakitegeera ne bamulirayo. Mujukira ebyamutuukako. So nakatete this time around yagamba nti kati agenda kufuuka musamize. Jukira yali keera omusamize, mujukira akayimba kali kamukama nti kulongugu. Yavaamu ebyo najja n'afuuka omulokole, n'afuuka omusiraamu. But later on embeera eugeze mutabukako ate kati yagala kuddayo musamize mwe yava bwe gutyo bwe guli. So yeye embeera eriwoyo omukulu oyo bwemulabanga essabo n'alonkinze essabo temwewuunya, era baagala okusamira mujja agendako ewe mugende musamire. Ndoza kalamu kamwesirizaako.